Mbagala nnyo nze Segawa Murishid. Tawuni Kiraka wasaidize yo Mukono. Yageze maso n'okubeera nga akwata omugaga amanyikiddwa nga Dickson Biryomwisho. Ono nno nga yina nyine hotel eya La Breeze. Kati hotel eno kigambibwa okuba nti nno ebadde emaze emyaka ebiri nga tezasula musolo ate era nga teyina na license. Ebyo byayogeddwa amyuka town clerk wasaidizeeyo. Nonno wano abagenze okubeera nga bakunganya omusolo okwabadde Robina Kayaga, Ben Chiwanuka, Annette Nakiyingi ne Winnie Nalugwa. Olwatuuse mu hotel eno nga basaba omusolo, ono yageze maso n'okubeera ng'abakwata. Nabaga kati nno temujja kufuluma. Mujja kunyinyonyola lwaki musalimbira mu hotel yange. Tufuna bulungi nnyo. Lwaki musalimbira mu hotel yange. Hotel eno esange basaidizaawo Egoma, mu division y'Egoma wesangibwa. Yabagambye lwaki musalimbira mu hotel yange. Yamwe banyamu bateka kode n'ekikumi kati mujje. Era olwategedde nti nno bano abawoza b'omusolo bakwatiddwa town clerk kwe kuwa ekiragiro basobole okubeera nga bajja babataase oba babanunule then n'omugagga Dickson Biryomwisho asobole okubeera nga avunaanibwa. Emmaali ya buwumbi yageze maso n'okubeera ng'etokomoka mu nabambula w'omuliro akutawo ku kizimbe ekya Gaggawala Shauliako mundoza mumanyiwo mu kibuga. Kati kakati kigambibwa okuba nti omuliro gwatandise okuva eddala ku ssaawa 12 n'ekitundu ez'okumakya era wane n'abazinyamoto basobodde okubeera nga batuukira ddala mu budde basobole okubeera nga bataakiriza ebimu ku byabadde bisigalidde. Abamu kubalirwana bagambye nti nno kiri mu kubuusabuusa era tebiri mu kuwaayira mbu ate baayokyezza banedda. Bagamba nti waneeno omuliro guneeno gulina okuba nga gwaviiridde ddala ku masannyalaze era nti gwatandise okukwata nga guva mu dduuka erimu ne gugenda nga gusaasaana. Ate era ebirala ebyaleetedda oba ebyaleetedde omuliro guneeno okubeera nga teguzikira mangu kwe kubeera nti n'amaduuka agamu gabadde gatunda oyiro. Oyiro mu comparing ku mafuta, oyiro alinga mafuta olya bulungi nnyo. Ate era nti kwabaddeko n'amaduuka amalala agatunda emipiira gy'emmotoka. Kati ndowooza otegeera ebintu ebyo bibiri. Bw'ogatta oyiro n'ogatta n'emipiira gy'emmotoka kiregeeza nti awo omuliro guba gugenda kutuntumuka ate era gusobole okuba nga gutambula ku speed eya waggulu. Ekipiira tekimala gazigirizibwa. Olaba kikuma bukumi mu luguudo ne kitwala essaawa n'essaawa okuggwaawo oba okulekeraawo okunyooka. How about nga biriwo bingi ng'ate birimu ne oyiro. Kale abantu abamu abakolera kugana amaduuka balabiddwako nga bazirika era ambulance zaatuukiddewo ddala mu bwangu okusobola okulaba nga zitaasa obulamu bw'abano. Munnange olwakubyenga eriiso ku maali yaabwe ng'etokomoka oba etokomose ebuddewo bagenzenga maaso n'okubeera nga bazirika. Emmaali ebanga muntu nga wonaabeera ne muzaddewo nga ye buli kimu n'afa mutufu olaba ng'obulamu bwo naawe bukomye era abamu bazirika. Kati ne bizinensi ebeera maama taata w'omuntu mwajje ekyokulya, mwajje ezenju, mwajje ekyokunywa. Munnange oba osuubira ki? Kasukulu fiizi k'abaana akajja omu kale walabanga emmaali gy'ataddemu obuwumbi oba obukadde nga 400 ng'eweddewo kitegeeza nti mwattu amu webazirika tobanenya kubanga abalabira ddala nga ensi ekomye. Kale katusabe nti kizimbe kino oba n'amaduuka agamu gabaddemu insurance basobole okuba nga babaliirira akasente bambi tebagenze maaso n'okubeera nga bafira. Sinakindi ne gavumenti okusobola okuvaayo etaase ku bano abantu. Nze Segawa Murishid.